byetuba tuyiseemu mu wiiki wakati n'olunaku olwali tuzze okutunulira ebyo ebiyise mu wiiki wakati n'okusingira ddala kampeyini z'abapulezidenti nga bwe zitambula mu kiseera kino. Mukulu Tamale Ssebo tusanyusa okulaba weebale kujja naye weebale kunyirira mu kalulu. Amiina, akalulu kandeega akalulu kagenda ne kanneeraliikiriza kirabika wayita wagonvu. Amiina, era ndayita wagonvu naye neebaliza ku balaba HGTV. Waliwo omwami Charles Tayebwa yampa emitwalo 10. Waliwo omwami Kakande yampa $1.5 million. Waliwo omukulu David Senfuga ate nga babawalana ki abange bwe baziweereza ku simu bagateyogera. Nze njogera kubanga nina obeebaza naye waliwo n'abasuubiza n'abatampa. Mukulu Deriki yampayo $10,000, mukulu Semanda $2,000. Mwebali nnyo, mwebalire ddala munziruukiridde amazima siribeerabira nange ne naba ngenze mu parliament sisobola kubayiwa ate nja kubayita mbanjulire ekyo kye mutaddemu ssente bwe kitambudde. Kale nno gwayinayo akasente konnera waliwo Hajati yangambye wawane wafikatooke tibabbi mwami kwezi nkuwulira ng'olaaja nang'osaba amafuta naye tujja gakuwa gateeke ku noti 7 noti 5 ng'otannaleeta nawe ojja kuleeta. Amiina, amafuta ago gateeke nene ebintu bingi. One, tosikiriza kujozi kubagana paka omulwayingiza mu nneka omupiira tegulemera mu neeti yange olina okukuba ne guvaayo bo balowooza omanyi nabaga nti abawosana bajjagenda nnyo mukko wamala okujoga mu tekirina ensonga fe mu baganda kirina ensonga naye muganda akugamba munju oyingira naye gikwera kiwangula ku moto naye gutera waggulu gambobiwamwe ngalisanga ku mwoyo. Twerabire tusenywe nga tetuwerabidde. Omuganda teyerabira. Omuganda alina n'omutego gw'abaana n'abazzukulu nti ojja kujoga abantu mu tekirina ensonga kuba abantu kubiri bawe ssente bobasiba mu makomera tekirina ensonga kirina ensonga kati ekikimu ekyokubiri nze sidduka ku mukwano gwange nalwanira ekitatta nga batu nabaddusi nenwalira Ssebuufu ne mwerimira ne mukomera bamuzaayo nenwalira Mbuga ne bagaa nti Mbuga Kanagisi ali mu New Vision Kanagisi omanyi nti olupapula lwa Bukedde lwe batranslatinga Sweden ng'alaga obugagga bwe akavuka kalime bajja okubuzingiza akavuka akavision kana kakulu byabwe bali bateeka mu ne bakafumba amazzi n'olwanirira byandala okyembisi byandala talina yadde ekikumi naye obwana bwe bwazibba naye mwana Katonda asasula omuziba akugamba nesiri muziba naye tubeera nabo Abatanzania ku booda omuziba akugamba nti okateera maanwa nti nginyeseze akayo kaliba kaliikyo kiki okuba emmandwa noginyesa mu ngoye neweewaana nogoba mirundi mu State House nogenda ku Serena nemunywaire nemujogoza kana kakazi kana kali wako ne bwewuuba tumumaze kaagamba mwali mutoza tajjage nalinnyinye tolinyagayo sisobola naye olunaku lweggulo omanya ennaku z'omwezi 25 lwe nazaalibwa obwo obwana saakunyumiza ko tewaliwo luli obuvubuka bwabba musajja mukulu $1 billion nga bwamubba nnyo era kyekibadde kitujogesa obuvubuka obwo kuba ye bwe yakwata ssente n'akwata $600 million n'alutwala Philippines n'aluterekayo n'akwata $600 million n'aluteeka Dubai n'akwata $600 million n'atwala Malaysia. Basajja nga balina ssente mpitirivu nnyo kakati ye bw'afuna ebizibu nga takyatambula twe kuyita obufere buno kano akajjanga okupulogulamu zange waninawa nina ojja kwokya omucomo gwa Kalooli Ekkongo mwenyini Kalooli bamuli Ekkongo nali manyi nkima Kalooli omusala goddo ogwo yafuuka Ssekoko naye bw'oti omusala kalinga nfudu omala gitema ku mutwe akalinza ako nja kwokesa Kalooli Ekkongo bakamonyabonya nnyo bwekajjako pulogulamu eno bwekajjako siyinza kasiyiwa ne mmange naganye bw'olaba ku mmange eŋŋanyi kiba kiwedde kakati munnange bwe butegeera nti takyatambula nga buzijjayo bwafuna butya kiseso zijjayo sigina tole ye takyatambula abayita batabani be n'asayininga tugere mu gyese omumanyi ayina ekisa kingi nange yantwala nganga mutabani we twayabukata kantu katono era mpita mutabani wange ate kati yagambye kamuwe ssente
beba battire mu Kampala mwambye sente zange bwe bwamala okuzibbayo butegeze takyakola ki takyatambula nga bugendewo akanagisi kano akesirongo kano akanagisi akakulu n'akanagisi akato kakulu kakati kakulu ati bumaali binagisi nekamwala musaata nekamwala pasta bugingo nekama ko trademark yako yonna gisi tekalina mawulire nti oba essomero baali nagisi yo kwegikutambuza kutatana manya g'abantu kakati bumala okubba omusajja nga bulagira oyo kanagisi omukulu wanteeka kuganda yava esirongo nga talina ndawe nga bukuba mu sitole mu mawulire how hackers steal money from people's accounts tewali abagira basitole eyo nali mukalungi telephone companies lose billions olwo kanagisi akuba buno omanyi bumuwa printing eyo ministry education bagiwamba yaabwe era ministry education yesinda okunonera Museveni obululu bagiwamba ababaana bagiwamba bebakuba ebitabo ebifu bebaleeta akatabo akatategerekeka bebatigomya amakampuni gona nabaakatwala omwana neyesalajja omwana nawamba ekintu kyonna ate nga ministry education tuziyita service ministry ati yetandikirwako ministry education ministry ya local government ministry ya health donanfu ate ng'eggwanga lyalaga abinuka bubinuzi Bobi Wine w'amaanyi kakati kankubulire Bobi talina maanyi andi nkubuulira tewaliwo ente enkadde ffe mu balaalo oyinza okudira ente enkadde gyogenda okutwala mu katale k'omuguudo nogiteekamu walagi noginywesa walagi ente yenyini bwotuuka mu katale k'omuguudo musana negukyawolyako ekaga ogitunda emanyi okukaga ogitunda olyaga nti wayi tulitekakankagangu olyaga wayi ente eno nkaddekadde naye amaanyi mwegali kozi walagi era bwagigwerako wogisalira pa kuzinente zibaleeta kolole kakati Bobi Wine newe yalibadde gwe infacti nti mbagamba ti Katonda yayamba Museveni n'aleeta omunafu Bobi Wine si alina amaanyi naye n'ebintu ebyo buli gyagenda okuva Bobi Wine lwe yajja bamuhandulinga bubi bamukunya bamusiba kati yasuze ku kkubo nze abaana bange babadde bankuba abaga nti fulumya akakofiirako yes kubanga nabo bantu nti omusajja n'amala okusasula accommodation ne mumugamba tojja kusulamu naye gwe tukira nti nekyo sikabuntu n'omulaba ekifaananyi ng'ali mu mmotoka yeebase ng'akawala bakalinga empisi kebali byokubi ne bakajjawo busiru naye abo bakolera Museveni kyo bakolera Museveni okimanyi nti oyinza okukwata omusajja tewali musajja akyagala noyinza okukwata omusajja ne mukazi wo nomukuba nomwambula nomukola ki public nekkuba ekkuba ogenze biyondi humiliation nga nkukute mutema omutto sijja kutta naye nkwankula anti nkubuulira oyina wookoma ate n'omuwa sympathy n'omukazi naye gwokubatidde mu bwenzi naye oyina wookoma ate ab'emizigo ne bakuba ggwe akoze eki ekitabangawo gwe omusookerako bamukupimako kubanga oyina point w'omukoze eki point beyond w'omukoze eki w'omukomya gwokuba omuntu n'omukomya kakati Bobi Wine n'abatali bawagizi be batandise okusympathize naye olwebyo ebimukolerwako ate ebimukolebwako nkimanyi kyebava babikola si ba Museveni kakati kankumalire erisitoli kunyunyula kakati bumala okuba esitole ey'obusiru omusajja n'afuna bank statement nga bamuga nti waayi wabadde olukaaga wasigadde emiliyoni eki emu bweti e Dubai agenda okubuuza aba Philippines nga nabo bamuga eriyemu agenda okubuuza Malaysia nga eriyemu sente obusajja bwazirya zonna muganda wange abaganda bagamba tikakadde kamuno tekayomba nga tokutteko buzina bwako bukakozeeki bukabulese bwekabusanze yabayita anti nze ebyuma byange embalaga era nsanyuse nnyo singa tabadde taata wange mbadde nkuba vidiyo bbiri kakati munange anti nze byonna mbikwa kakati ng'abuyita kanakawunyo nnyo akadda nga muporogulamuza
nakana akologezegeze nnyo ako kebagenda okuzinga bajja bamutonyumbwa nga wakalisa kamangamanga waliwo eyabuwadde sente mufe butujoke tugende tubukolere nga niyo bakoleramu toli ejja bakolera oli ejja bakolera tetujja kukolera mulenzi oyo eyazimuwadde yamuwadde ekirabo kyebalu amwinako oluganda mpozi yabadde mutabani we nefe tetujja kugenda kukolera ebyo ebyokuteekawo obukampuni obwebikuwangala ne badduka nakakati era mutubbe agandi munange amala obuwa emmere ng'agenda mu kisenge ng'ajjayo yunifoomu y'amagye genero ng'ajambala muzeeyi yajjayo yunifoomu y'amagye ne zino jango buutu n'azambala nalyokasoka baka akamuluyi nakateeka jango buutu ku kifuba olwo akakubira mu kitiibwa ky'amagye tyo nebonanyamba ayimane katonda wankisajja nga yakakuba nnyo nekenyaga ennyuma kale musutukibonanga kakanganye kalikalinako nakayitayo nakecappa empi where is my money you see simanyi gundi bahakazi n'abagambwe temunzenyera ku bwongo bahakazi era mu buli banka e Philippines ne Dubai ne Malaysia banoonyamu akawunti yange mwe basiginatolezi mwategedde nsi yasobola kutambula bwe ne munziba ne kugamba obusiru musigini kyezimu bazikolera ku NASA owa NASA era akola siginiki gyalabyeko nakongera empi nakongera buutu kana akentwe kana akajjanga kupuluku nakusimba jango buutu mu kifuba omusajja sikata abutte yali abutta ne bwogera sente twazirya nabuyita enkeera era ne bugenda anti yabugamba ku lwokugwe nga kaga ndi mu kampeyi nagaga tumbulya kampeyi tezo nekadduka emisinde n'entwe yako n'entwe kajjangako pologula ajjeko embabbe bamutte nekagenda kerangirira kagula abantu bonna abali wakesimbyewo nekabakalangirira nti kaisemozo kanagisi nakuba kanagisi nejjo yakuba kanagisi yakuba abesimbyewo ekikumwekina nabayisemu ano kanagisi nakuba kuba kanagisi naye yalimbwa bamupapulapapula obwo nakuba ne bamuwaki nawakabeza obwekati busajja buyita busaikofasi butulika bubeerawo ku banene bwekubalya buuca bunyama mu ssaba nga bali bajjajja bazze omusajja abagamba ayina private jet eri base Nairobi ng'abagamba olwokubiri genda bateeka mu nnyonyi ne basajja bangaabo buli wamu wonna mugende mu banka banka dani yajjeo nesekeniki kakati nze wenabayambira waali wamu omanyi miso bwe babadde baleetinga ebitongole ebikesi miso bagitaddemu 28 mu nsi ng'oli mukesi nnyo miso ekwetta miso ngekizanyirwakesi kyamaanyi kakati nga mbabuulira nti bannange mugenda okulinnya ennyonyi eyo okuva e Nairobi naye abasaide bagimonitalinga ekitongole ky'Amerika kigitunuulira ne mu banka bamaneja babajjeemu mugenda kusangamu basyayi nga be batudde kubanga bakaza emisango egyo abavubuka balina mane roundaling musango gw'amaanyi n'okuttiranga abantu mu malwaliro ogwo nagwo omusango munene nnyo tebayinza kufuluma Uganda n'entwe zaabwe n'entwe bakubye bamazeewo kuneereegamwe mando tekugwa okateera mando anti injiniseza akayo kali bakaliikyo nga batula mu meeting ku Sande nga babagamba bannange mirundi otayogera bintu tebitabanga tebiriiyo bwe tumala nteeka ennyonyi mu bwengula bw'ebbanga tuwedde bagenda kutukwatirayo k'omusajja sente zange mwaziteekawo mumbulire wezirize ekizimbe kino ekibya kyebazimba ku NASA obadde okiraba bulungi kibadde kyakano akawunyi ennyo akaddiranga pologulaamu zange nekazijjamu yakitutte waliwo ekizimbe kyekiri kabalagala kyamaanyi kyekinene ekirungi ennyo kibadde kyakano akaneregamu akajjangako pologulaamu zange yakitutte nakyo yakitutte endagaano muwema nekiryoka kiwanuka bebazikoze katonda wange yabitutte ebizimbe
nenkalaba nga kakaaba nenkalaba nenjukiraba yakasimba buutu mu kifuba n'akasimba buutu mu ntwe nekenyaga tozanyisanga ddogoti mwe mulina ddogo lino ddogoti eddogoti olimanyi gwe omanyi eddogoti bwe balikola neddogo sirimanyi anti abasawo abaganda bagenda bibabbira ogenda ku lusozi essaawa 9 ogwekiro neweeyambula wenna kakati emindi eba ya mitwe 12 akasaana kalina okubanga ka myaka 10 kati abasawo abaganda bagenda okategeera otya kaze katambula mu famire kaze katambula mu bajjajja tukaba naye buli linnya lyoyogera ng'okutta ennyuma eno bamutuulako akasaana kabasaasanya ate obeera bwereere mu mpewo ng'okutta emabega buli linnya lyoyogera mulinde ekinaabeera wano abomba amazi katuusa eragawa ero leddo kati naye bagambye naye kyetwewuunya omusajja si mugagga omusajja si ki naye nabaganga buli mugagga yenna ali mu gavumenti abatali bweru bonna mwebali kiki era wanti bayinza kufuluma lwa nsonga baleeta zoom bwe nateeka obakwata tebamanyi nzikako okumanya katonda yampa omukisa ebyuma si pulezidenti yabireeta ebyuma nabigula ku kyogamu waliwo yali abitambuza balimba pulezidenti ku kyogamu ne babireeta babiteeka mu mayumba gaabo kakati omunanyaga munne ye yali anoonya bitwala mu bazungu n'ebyegulira ne pulezidenti mu kusooka teyasooka kulowooza nti bikola pulezidenti yakakasa ku nakyobe nga nyambi nakyobe nti bagenda kumutta awo pulezidenti wategeerera omanyi nti abakazi babiri nankabiri wano ku Jamiru mukulu abasajja baali bamaze okubala tekasajja Jamiru mukulu bamuwanika kalabba tugenda kukwata baminisita ba Museveni abo tubasaleko emitwe butugisuula wali mutwale ku boda ya Uganda afulume nabayamba these machines are helpful ate ne bazinoonya ne bateekako military intelligence ne bateekako zaalema ne baleeta ebyuma byonna jamas sente zebakozeseza nalaba jaka China akababba gwe otya sete n'ogikwata tosobola sete tebagikwata kakati omunange omusalo wera wagweredde ebizimbe yabitute naye obusajja bwasayiniza engabo kaabwe ate oba busente bwazibba akasajja kagambye nti naye mutabani wo bwafunyisa mukazi w'olubuto omulaawa bulaayi oba omukazi omumuwa nekasayininga nga kiwanuka alaba ne muwema ewange ente gye bayita fulanga nagisaze ente gye bayita andulu nagisaze ente 2 ezikyaliwo emu bagiyita nakalema endala nalweyiso ezo nazo ziri mu lugendo nezituuma amannya kasita ewange mu kiraalo nkutuuma erinnya omanya kati kweyolekedde lufula kati wano bwomala omukuba mujja kukoma okujoga nga wali osala mujja kukikoma okujoga bannange mutulaba tuli bwetu tetuli bantu nze nabaga siri muntu tamaloliki nabaga siri muntu abakazi basirikira binene nze siri muntu siri wakusenyirako ebyo byemujogajoga bebamanyi byosirikidde nze nazaalibwa ku myaka nayogera n'emyezi eki 3 nebafaza mwekerezia kwepaka kuntu malinnya faza yati yamukerezia nejjulo nkaga mwena naine emyaka eki 3 nebatula faza ekyo nemukwata egandula nga yagala okugiwa amazzi mukyenyi ekitegeeza tebakubatiza faza yekwekolera bulamba yamala kubuuza nti oli omukyala ayina kali akalinzi akankubya ekigowenga ali akangenda muwonga asobola okukomawo amawulire amaanyi gekwage yawulira ne papa yagawulira nabaga nti abange oyo mugamba akomewo. The president did not introduce me to the poor. Papa yakuyita uyisi nakulaba nga akukutte mu mutwe. Yes, yabaga mumuyita. Tangama nti we. Kakati oyambye otya president okulaba nga asigala mu buyisi. I know you were a politician. Ask God for 3 things. Nensaba mama wange okuwangaala era buli lwalwala awona. Nensaba amaka gange abeere united. Mayinza abaana ewange nali sibafaamu. Abekyengera bwe bamma abeka balagala visa nze nseka busisi bakimayo ki balirwanira kibuli bamanyi baliwo ewaabwe abo abezana bwe bamma bano visa bagibamu buli omanyira kubeera wuwe bakimayo ki eno
anti babamme visa buli omu akulenga amanye ewaabwe ewange walibeerayo emigo buli bamu bayina ewaabwe bano bwe basalawo okumma bano visa bagibamme abeeno bwe basalawo okumma bano visa bagibamme kati bali united kyekisinga obukulu papa nakimusaba to unite my family and to get money naye mwana wange raba omulimu saagumusaba nalirooza nti ngulina era nagenda nina kaleme Vatican olwakomawo omulimu njakawunyisa mukene mu mbugo mulinde njakawunyisa mukene mu mbugo bankola ekigambo gwe singa Museveni yali aminisinga wene omanye okuterako teepu ya saawa 2 vote mbabazi Museveni is a fool Museveni yazibiriza amaaso essaawa ezi 2 bwe yamala okuzibukula Mr. Mirundi, why are you abusing me? I'm not abusing you. Is that not your voice? Nakalima to do it, no research to do it in Gomu. Nakalima to do it. Kanokaliano, Capital Depo. Kagati, Nemuga, no. Is that not your voice? Nemuga, your excellency. Where do I have the program that which is in English that lasts for 2 hours? To you. Was I preaching in a church? Where? At a public rally? Where? Omanyimu ekibatta logiki omuntu yenna atamanyi logiki bamusibira ebintu bingi. 2 ne mugamba nti let us assume it was a TV or radio program. There must be a moderator. Where is the moderator? I'm speaking alone. President Aga, oh, you have a point. At times I listen to your programs. There is another person. Yes. Adengulu. Ategeera. What if he did not call me? Bo baali bamanye nti agenda kugoba bugobimbwa era baagamba nti omusajja oyo kati muwunyisa dde ewaabwe nga bakusaala y'amaanyi bajja mufumbira mu bumbi bajja buteeka mu pipa babufumbe nga kaloddo mbabulirira ono kasajja okujjako nga sente zonna zebatunda mubazeresa ewange ozeetaaga bano basuzeewo bano nebasalidde biliyoni 2 banazijjawo bazirina kati pulezidenti kyava agamba bamaze okwekiriza minenga nanga nti bwana mirundi omanyi misa mirundi omanyi obukolwa mbuyita mutya nemugaa nti obukolwa tubuyita obukolwa obwa obutulimi naye omanyi nti bweweteeka ku musota bugulya ne bugumalawo olwo nalwesa agambe nziba ku bantu sente mu Kampala abasuubuzi nina ne biliyoni 5 ku akawunti 3 ku akawunti nengamba pulezidenti nalwesa yava mangu mu ssomero tamanyi kugala nina ku 7 have 7 billion in my account. Yes. Co-president. Najja kolaki kati president kyava abuuza nalweso can you give me examples of sente babbaka abantu nti BMK kuba nalweso nemusuuza ddiiro wa BMK nalweso yali takimanyi nti ddiiro president mwali mukagundi ono ow'emukono omusajja yali yaladisi nadifecting yali yaladisi walweru kaseera kibirango yakwata ekyapa kye nga mulwadde n'akiwa omusajja agenda ajjeko yeekaki ey'ettaka nga ayinako biliyoni ayinako emu kati ono teyadda kibirango n'afa kakati kibirango bw'afa ndowooza ono omusajja yiika 3 zonna n'aziguza BMK kakati baguza BMK omukyalo oyo namwandu wa kibirango pulezidenti amuyita omanyi Museveni akola surprises ategeere oba sente mwaziba wabakwatira ayinza nti mpita gundi ne gundi nalya nabo ekyemisana nababuuza akamwe mwakafuna we babagobera yali tofuna whisper kakati oyo mukyala kibirango yali azenga muyamba nnyo ofiisi yange yajjulangamu abantu kati bane balowooza nti balyako sente no birakugamba omusambo gwe bayita bamweyana bwe gugaba obukaga naye bamweyana akuleetera nnyo anakunaku abo nze nyinza okuba nga ndi awo n'omusajja omutamiivu n'ava mu mmotoka najja nsaba sente wembeera wentudde abalalu tebavaawo era kituufu kakati bo tebamanyanga nti by nature
ebintu byange ebyo nyamba abantu balina ekyo abantu bonna ne bwomugoba dda nti nina okuyamba ki aba n'obligation to help people ekiwempe kyewange nga bakisimula emirundi 3 olunaku naye nga twali kikubi kyembajjamu wabula ate bajjanga ne banimba sirina zinzizaayo nalemera mu ofiisi sente nga zigenda naye okumanya bannalwesa abo bantu babi omukazi olumu yajja muwala mulungi najja nga byambuuza sibitegeera bwe yebajjula omanyiza omuntu alina ekyanjagaza mumutegeera nayina entebe yange nava naye ewaka yavangamu emisolo kati balabanga nga ngituddemu ate nze sayina muserikale w'amagye mbayina kati abamiritale naye luli musetabuse nze nayinamu owa poliisi yekka nga maze okutegeera nti bannalwesa abo abajasi batyanyolanga nakalema najoga kati nze nayinamu muserikale wa poliisi bakayibula yamumpadde era omuserikale oyo bamujja nga akuuma mazike muleke Victoria omulimu ekizinga mwebakumira amazike gana amatoke bajja e Congo bakadde bago be basire kakati nga yajja okukuuma kati mubuuza gwe bakugyewa nti baziye mukuuma mazike nti lwaki tibatudde mu meeting ne banoonya omuserikale asobola okukuuma asobola tempayo omusajja atambula nasidi nenyondo naki nga tebamulaba ne baleeta nze akuuma amazike ne mwana ye surprising nze ne badereva mbaga ati bwolebwa nze tokola namulala kituufu naye nkugamba omuserikale wange tayagala kuvaayo olaba nange nkola naawe niye mpulirize a different person I only react when I'm provoked kati basindika omuwala omwana naŋŋamba tibwana mirundi nti ebyaffe byababiri ne mugamba ebyababiri mbyogera mu lujja lwa Okero House ti ye nga yeeyuzizza dda bulawuzi yekwagudde nsigalewo mbwambuulire akuba endulu nti mbadde mukwate mu ofiisi bansibe bano balokoleba bakisaanira ddala ekikulukuto n'okuwunya mukene asaana okuwunya mukene mu mbugo ejogo neobutuuzi kakati gundi pulezidenti yaŋŋamba nti ogundi obukulu kati ya Museveni yali tategedde yagamba yali tamanyiwo ekiva basooka kuŋŋa nti navumye fasiliti mukoddomi era nabaga siririnnya mu State House okujja kungaliyo fasiliti omulala ate ono namuvuma nzireyo omukulu era sirinyamulevagonibaga to State House kubanga ejjooka ekyo lyebagina tiyetati insite him ajja tufukamira nze okukola decision nina ekkanisa ennene n'ekkanisa entono ojja ojja ewange enkeera mu kkanisa kyesi mala kubuuza sikikola tekyo tukikola tojja kikola ejjoogo libaggwemu kakati kanva mu State House mwe pulezidenti yali akoze ensobi nali ngenda kubwatula gundi kumutta ate yasigala mu president's office nga kano kebajjeko ebizimbe atiikeeka ka minisita nebakateeka mu information kakwate ebintu byange naku ezo nebaddeyo mutabazi bamugamba oyo omulenzi n'ateekayo akawala mbukalemese purogulamu yange bannaabakoo kyembakoze mmwe kyembakoze kyenjo bakola tuyinza okuyingira feezi tujye tuyita kabuli feezi atunda mu kabuli ya munne gwakusirisizaawo okuguba gwakusirisizaawo kabuli feezi atunda mu kabuli ya munne yabawangamaloli musajja kabuli feezi tuyita kabuli feezi atunda mu kabuli ya munne yabawangudde tuguyita gwakusirisizaawo nokawulo abantu bano bampisa bubi nnyo kakati tamali ngeri tuvuddeyo Bobi Wine yabadde olunaku lwajja ebukuya abantu babadde bayitirivu nnyo ebukuya babadde bayitirivu walaba ku besigye sookolindeko kino naye akabonero aka Bobi Wine okubeera n'abantu abangi nnyo ng'ebukuya waffe mu byalo baali baagala Museveni kabonero kalaga kyabo ekintu kimu factors tuzinnyonnyola ekisooka abantu bano bakolawo ekibiina kyabwe ekyababbi nga bakiyita mafia fellowship ebibiina by'ababbi byonna biba binanyaga abantu bikola ebibiina by'abannakyewo tebibba bintu by'abantu kakati ekibiina kya Museveni kye bamukola tibaliyolisinga ffe batugobanga ampita nkuzingo mbayite agundi bajjayo sente ng'atuyitirira atudde mu nkovu atujooge y'olujja n'ateekawo kakampuni kakekikwangala kuba Museveni talina media
talina media era nze neewuunya Katumunda singa nkyali muvubuka naali wasizeewa Rogers Mulindwa ne Wofono basajja bafumbi mwene muddawo bone baleeta sente bone bafuna sente akalulu ne kaggwa ne bagula amayumba nosigala ng'omwogerera nga njogerera lwaki nze njogerera ekibiina nga sente bwe zijja muleeta baddo Mulindwa alina emmotoka wange temuyinza kubinjoogamu tubaga n'omunatta mu bijoogabo ba Mulindwa Wofono you cannot kakati mbakukoleraki tugeze programu eno yiyo if the president decides nti ajja kujjako kunayogere nga baleeta omulala amubuuza ebibuuzo tekisoboka use yona nze nkitegeera how can you say that money intended for the media goes somewhere else mutugende nga tufukamira musanga ni just joking mujoge bali ba traditional kundi omanyi waliwo omuntu akola n'alowooza nti bw'ava waafa nakkiriza obujozi so nga nze ngamba bawala bange nti tokkirizanga musajja kujooga lwaki Katonda ayinza okuba nga agobawo ogenda ofumbira omusajja omulala gavumenti ziringa bufumbo Moses ali yeyagalirako mu gavumenti ya mining eno gyasinze okweyagaliramu nakwata n'omugo n'asibiriza UPC bano kati ngono minisita wa justice gundi Professor Kamuntu bagyeyagaliddemu okusiga emyaka emeka ey'obuteli ya myaka 5 naye basajja olaba naffe tuliyeyagalira mu ndala etwalimu bano kabinja kano kajooga abantu zakasanka funyemu sente zange naye agati nkugamba nti gavumenti yonna eyimiridde ku kulonda muyina okufuna service delivery nti Museveni akoze kyonna ekisoboka mu health Museveni bw'ogamba amalwaliro agazimbye the structures are there Museveni aleeta policies bino muyonga biki byonna bagenda kuzibba emyonga ebyo temuli makulu ebyo totawano gendayo ababbi bajja kubasasuza sente otutte emitwalo 10 bagatteko 0 balyoke bakwate ebintu byo kati olowooza abazinoonya banoonyaki banoonya kubba era oyo omukazi Nakalema abadde agoba abantu mu Kampala bakusasira baani bagobye bakayongo baani bayisolinga abantu babwe sente zigenda okujja bazibba kubanga bo bagamba ffe tulimbwa tuli eyo element bagirina nti bwomala okubakolera ofuuka mbwa ne balyoka bateekawoakalubwe kaggwa mbwe tukoyita oyitaani nesikusekula mutwe Museveni gwenkolera naye mwe siribakolera ku nsi mukabbuli ne muggulu kati kireetedde Bobi Wine obuwanguzi anti kiki Bobi Wine kaakati ate bo kiringa bwogamba nti mu byalo omusajja oguze ente 10 wayisa abantu bangi kaakati ate ababaazi ne bagibba okabulaki toyina buli wolaba Bobi Wine nkugambye nti Museveni Katonda yamuyamba ti Bobi Wine munafu nga tata alina bantu bangi nnyo naawe ne bwewali badde gwe olina sente mmeka gwe basondera agobye omubaka wa palamenti omubaka palamenti olutuuka mu palamenti bamuweerawo emmotoka ya miliyoni 3 ddala naye kati omutwala kagudde why is not money nabagamba n'ebizigo ebizigo binyiriza mukazi mulungi bwoga nti abakazi abasibuuka abagagga tebamanyi ebizigo gye biri yes ate nosanga kanakana abasabbuuni ngakazi kanyirira kakati kino kyekitwala Museveni Bobi Wine one nti buli wamu tewali we bataatuuka nga bamaze okubba sente mu gavumenti ne bagobya abantu ffe ne batugoba bannasale ne babasiba baguwatudde baani buli ewali sente bakwata ne bakugjawo ne bakusiba mu kkomera buli ewali sente ne bakwata omu ne bamugjawo kaakati ne mulumbe ne mukwalula abalongo ne mu mbaga ne mu butale baboogerako abo abasajja obujozi bwabwe busuma n'obujozi bwolowooza nti guwaatudde gwe mwagenda naye guwaatudde pulezidenti namuwa 59 biliyoni mugule emmere balookinge Kampala ne muzibba ne mumusiba baawe aboogera bulungi tasobola gye bamuzaala bayinza tekisoboka ewaffe bwe twali kifaananyi kya pulezidenti okujjako ebya Bobi Wine baagala sente bitimba ebya Bobi Wine binywa ne sooli why bano baabamanyiriza bubi era Bobi Wine kati okuva luyakubye enkyuku eyo oyinza okusanga tewali ayogedde ku Museveni mu kalulu era tewali amwogerako kati ewaffe tewali amwogerako kubanga kanoonya kugenda luddawa mu palamenti kakati nkubuulira ekyokubiri nti omuntu ayogera n'omuntu atayogera ku muzindaalo rediyo katwembi nnyo
kuba radio katwe nekyaliyo nejeri nali nkyali nagenda nganye wa Kibole nagenda okizoola Kibole naye mukwano gw'aba mafia ono minister yagenda nsa antemayo mpola nze mikwano gyange olaba ne Sudiru yanzirukako eyampa entebe nga gituule munwaniridde nnyo bwe yateesa nabo nze saagala sendange njamu battula nawe oyagala givujamu battula kubanga abantu bano batujooga bujuuzi kakati nkubuulira nti waliwo radio katwe abantu abo olwokuba bali detached from the population tebamanyi enkuba gye bakubyemu Museveni. Omusomesa bw'aba agoba omwana kusomera kime school fees omuzadde najja yeegayirira nti bane naakasasula zino na zino kakati ate zino mumpe mwaka enonda yammwe yembi era bwe kiri mwalonda waki mwalonda bubi. Even the teachers the campaigning Museveni is everywhere bulinga busamize bulinga busamize asimba emmotoka ne bamugamba nti wa sente mmeka nti 15,000 iye amafuta nga teganalinya mwalonda waki mulonda n'avudde mu revenue authority nga zokusolooza omusolo bwe bakomplainingako mwalonda waki mwalonda bubi. Abapoliisi n'abalocal defense bwe babakuba abantu emiggo mwalonda bubi. mumanyi lwaki kyetubakubira muyiwe mangu ekintu ng'abazungu ddala kulwawo kukiyiwa mwalwawo kiyiwa kyekibakubya emiggo kintu mukiyiwe nga bukyali. I'm telling you radio katwe kwegamba batukuba emiggo tusobole okuyiwa ekintu nife tuganye. Yes. President Museveni afugira ku Katonda kakati ate bino bikwata Bobi Wine ne bamusuza ne ku kkubo kakati ate tamanyi kakati ekyo kitegedde nti bote balowooza baafuna omusika ne balowooza nti buli kimu kyonna katukiteeke ku Museveni nti Museveni yabalonda muliga nti abalamuzi bane babuli ani abalonda aminisa ani abalonda kakati tekiyinza kuteekebwa ku Museveni yenna nekirabako omulundi gumu nti mu America papa oli papa John Paul yagenda nanyigiriza Abayisirairi batise n'Abapalestine abantu kye batamanyi Abapalestine they are more Christians than the Israelis. Abayisirairi beine Katonda waabwe gundi n'ekibuga bo tebakitwala lwa Jesus ekibuga kujjako Jesus yazaalibwa ekibuga bakigabana amadiini 3 Jerusalem kujja kati Trump yabawagaagezi ne babijjawo abakrista babadde balina ewaabwe abasiraamu nga balina ewaabwe n'ekibuga bakigabana amadiini 3 balina kansa ekifuga Jerusalem Museveni that's what is concerned. Naye paapa bwe Abayisirairi bakuba Clinton nga banyigiriza okukolera Palestine ne bamuleeta omuwala ensiki bakuleeta omuwala omumyufu omuzibu Lewinsky n'amusuula ekigwo kakati bano abasajja Abayisirairi bakutereka balaba paapa John Paul abayigiriza nnyo bateese n'Abayisirairi bwekyo bamukola kyali kimu ne bajjayo ebyama ku busiyazi tebakuvunaana nti gwe kalirinaali gundi wasiyaza eggulu bakuvunaana baana bwe wasiyakanga mu seminaali dayisisi ezimu zaggalawo seyasiyaza eggulu bali abasiyaga edda bwe wasiyaga edda ng'oli mu seminaali omuwala gweyagala ono paapa tebamuleetera omuwala gweyagalako edda yali boyfriend girlfriend Katonda gonga by'abaana bato abasajja batereka abo Abayudaaya kyobola nabaga nti Tumukunde agenda bakuba abamalewo talina gwatalinako dda towebiwandika ebifuna ki era Tumukunde yabazanyi kakati nkugamba nti enkuba eyo gye bakubyemu Museveni nga buli omu yenna oba ani yagibasomesa sigimanyi naye enkola yakisamize nti obusamize tewali abusomesa nebutambula zino engero ensonge tewali azisomesa Omuganda agamba Omunyankola agamba ate teziri contribution tikundi yeyaluyiga nti according to Machiavelli according to Lenin according to Omuganda agamba how were they developed tizina wezisibuka nga bayonaani kakati gundi eyo ensomesa eyo envunza bagiyita kuvunza tibavunza Museveni kakati n'atema empuuta kakati onuulira bwe bamala okufuna Museveni bwamala okufuna obukyayi ku nvunza eyo envunza ng'ate tayanukula kuba tayanukula tebabireeta tayinza kuliyakitinga bawala disi babbi waliwo ekibajja emasoka ne bakitwala ekaseese kyabba ettaka lyange lunaku
nkisabira ADF bamutwe ekyo gwase wabwa ettaka twalinunula lumulango lyakulema etya sibata nemba malango zinagotwa naye ekyo nyiza kyagamba mbu bansibe nga simanyi n'abamisale poliisi bana naye njogola bakittireyo baba kyasa omutwe kaseera kakati pulezidenti asurvivinga ate omwana kubanga omwana alesa amaanyi baladisa ababbi mafia negoba abantu mu ttaka newaffe babagoba yes up to today okulaga nti Museveni takyalina maanyi ewaffe babagoba whenever Museveni gives orders they are flouted kituufu kakati bane bamanya nti tumuvunze ne bagenda ne mu binene bali amukene ne bali empuuta ne bali akamyu ne bali aneseddume yende ndikakati kangubuule mirundi ne bwemba mwogeze mulungi nnyo nsobola okuga nti nyiza okwogera n'abavubi ku nnyanja tekisoboka okukuuma ennyanja kuba nabagamba nti mafiya kyekola Museveni eddira ekintu ekituufu gavumenti policy n'ekizanyiramu neefunamu ekyayo kati ye Museveni n'adifendinga ebyennyanja sente zetufunamu mu katale zenkana ne Saudi Arabia no problem but who are the key players in the fish industry and how are they extracted nti today amaato bagakuba ku nnyanja ne bagaasa abavubi babasuula mu nnyanja abali mu uniform z'amagye engege bazibabbako teri muvubi asobola ku ennuuni ya Uganda ogisalindalinga eggulu obukadde 5 bwotagisalindalinga bakuttira mu nnyanja kakati njagala ombuulire bannamwandu abali ku nnyanja basobola okuba Museveni tekisoboka genkubuuza bano abavubi abayavuwala basobola okuba Museveni tekiyinza abaana baabwe basobola naye ng'ani akikoze alinayo ku lusegere ekitegeeza nti nno kakati Bobi Wine ali popular okusinga President Museveni ati kyekubulya bano balina kye babanja Museveni abantu balina kye babanja Museveni tebasobola kumpeyalinga Bobi Wine na Museveni ne balina kye bamubanja Museveni balina kye bamubanja buli wolaba Bobi Wine kati eyewammwe eriyo minerals waliyo gold naye abantu baffe babagobamu minerals gyeziri ne basomba abantu okuva ebweru bo ne bakola ogundi awo ne babagobamu babazaalirwana b'ekyalo oyinza okusanga babagobyemu era baffe babagobamu n'ebyuma byabwe ne babitwala n'abasinga ne bavuwala kati abayavuwala bo bamanyani bo bamanyani yabavuwaza bamanyi Museveni yes kubanga mugana wa Museveni sodo y'omu ku baliyo nalabye mukula ng'ayogera Bobi Wine wa diploma guwasomaki mukula yasomaki ate waliwo mukula bayagala okugenda Makerere ne babagamba eyo driving permit okuvuga munyonyi yali atwala Makerere naye alimba waliwo minisita webuyindi yali ayina gyalaga n'alagira ennyonyi amanyi baba kyalina amakampuni g'ennyonyi n'alagira ennyonyi omulindeko kakati bwagenda yadiringidde kikanga 10 ennyonyi bw'odireyinga wano n'eri egenda n'edireyinga bamusanga ebalese kakati pilot bamupanishinga wadireyinza eki okujja kati ngaeyo Indian Airways abalina amakampuni oba Addis Ababa obaani agidireyinga Kenya Airways zonna zidireyinga ti Prime Minister Raila Odinga yabadde alina kyalaga bukulu yalina eyiye alina private jet alina ne Air Force ey'amagye ga Kenya kakati bo yenkola gye bakolamu ti naye omusajja oyo pilot yali yeekalakaasa minisita wabuyindi n'amugamba nti my friend you were pilot yes but do you know that you are an exaggerated taxi driver nga bwamugamba okuyiga okuvuga ennyonyi sikiiro ate olina PhD kakati mukula abantu abalinga mukula bafu tovuma Bobi Wine nti alina diploma mukula jjo bakusibye mu kkomero olw'obubbi n'oga nti Museveni yakusibisa akutya era kituufu tulina principle bamusiba how come nti owa diploma anyeenya abamasters diguli n'aba PhD webale nnyo kitegeeza mwe mukyayiddwa nnyo mu bantu tuli kyerevo okuleeta owa diploma mukula asobola okwesimbawo n'afuna popularity nga eya Bobi Wine ali mu mafiya ganga those are fools who are fed to kana akwala nekaga nti baagala muyimbi accept whenever Bobi Wine goes nze nkimanyi nti Bobi Wine bwanagenda mu Lwera nayimirira endulu zijja kuvuga why ne lumonde w'omu Lwera bamutendalinga ne omusenyu abasajja abano basebalamu
bwe basooka okuzuula omusenyu basekamiro ne bagenda bawamba olweru omusenyu ne bagujjamu bano bavuwale basirika busirisi bwe bati naye ekyo tekisuubirivu nze muyambye nnyo naye talina kyampa oba pulezidenti naye yeetaaga ono yeeregamba ojje tukole ffennaonuka enakisi ate onuka enakisi ngaojja ngamba tukole ffenna oba pulezidenti yeetaaga ave mu buyinza naye aluddemu nnyo abantu balabika nga bakooze kyembalagako nti kakati abaganda bagaa nti okubuuka mu musulu n'olinnya mu kinene bano abasajja kye babaagalako nti mukube Museveni mumugjewo n'akajiko temujje n'esseggwanga ejja kuwa omusolo because you fail to understand bani ababba nti bannakalema bwe batemulembe Museveni nti sente zijja era nze mbabuulira Kasolo ampita kojjaawe ne buli lwentundi akasolo mulaba agenda mu kkomera nti ezo sente oyinza zikwatako kati waliwo abaweerezayo obupapula ate bwe bamala ozibba ate nga bakuba mu kkomera osirike Kasolo ejja genda mu kkomera wiliko tupuliza tayinza kakati ojja kulaba kannakalema kebajjudde kagenze kamukutte mafia yali sponsoringa Bobi Wine yes nemuta kati ani awa Bobi Wine se naye kyennalabye muganda wa kyennalabye omusajja buutu yakatadde buutu mu kifuba tyu dadi yafuuye tyu yakatadde buutu mu kifuba kyennalabye ng'omusajja atwala ebizimbe by'abaana omusajja akyalina amaanyi Bobi Wine bw'aba yalya ssente ze tajja mwogerera kiwaani era nze ayifiiru ti Bobi Wine embooka ezimukuba ezimu ziva mu bamafiya be yaddukako mafiya ganga teddukibwamu nabagamba wano nti mutunuulire abasiraamu abo abattibwanga ennyo balina okuba nga babba Al-Qaeda kubanga Al-Qaeda seero gyebeeramu bakitubuulira bosoma terrorism Al-Qaeda kibiina ky'abasiraamu bannalukalala naye kikulirwa bayigirivu ba PhD basoma bonna ezo dolaba ezo gundi Islamic gundi foundation eri emisiri waliwo Hezbollah eri e Iran Hezbollah bayigirivu abakambwe nnyo highly trained people ono gundi Ben Laden yali an engineer yes kitawe nga mugagga abasajja abatega bomu mu Bulalabu be basolwa anti bwe bagenda mu Bulaaya ne bagenda mu America batunulira nti obugagga America ebujja Saudi batubba kyenda bagamba nga mu State House ti President Museveni okukwata abantu n'abakyaza erwakitula n'abalaga abalina sola abalina se babuuza lulinga tebyaliyo webale nnyo bagenda baliki nga balina embiibi fe Abaganda tutwala muntu wuwo kubanga akati bw'otunuulira eyo n'otunuulira ewaffe e Kasanda ng'ebinnya bitutta kyokka nga ffe tuli mayiro nkaaga okuva e Kampala kakati gwe pulezidenti yakikolanga naye omuntu waliwo watuukira era mu ekibattisa ekikola ki buli lwokola embaga bano bakugjawo bategeera nti wafunye sente ekyo kifo kirimu ki bamanyi n'okutambula mu byalo ne babuuza nti ennyumba enyirira yaani kyakolage ne bakujja mafiya neyekujjawo bano si bantu Katonda wange si bantu kakati Bobi Wine kakati nkugamba ti Bobi Wine buli w'omulaba kubanga bwe yajja bano be baamuleeta nga bagamba nti mirundi atuvuma bawuliriza nnyo byenjogera nakati kwebali buli wendaga wonna bampuliriza n'obutabo bwange babuyina babusoma ne pulezidenti bamugamba nti tabuyina abuwandikira abo n'abutumya bonna nze mba nakuwandikidde ekintu mba ngumaliddeyo kakati beekyabakola obubi balowooza tikatuvunze Museveni tuleete Bobi Wine why bakitegeera ti omuwesitaana tasobola kusikira muwesitaana ekyo tufiirawo ti Museveni ng'afuze emyaka 35 zinnavaawo okuleeta omuwesitaana mirundi abituvuma kituufu tikisoboka kiba kitegeeza nti mwagala kufuuka region emu obwa pulezidenti bubeere muki babatuse kakati ekyo ne bakibala ne baga gundi ne bamusuula Besigye basuula musuule Besigye be bamuwanga ssente Besigye bamukubanga Bobi Wine baali suwa nabaga nti omukazi w'ewaka lumumwe alina abaana balenzi abo omuto n'omukulu ne bamuyita mu nsiisira ku lwokutaano mukadde ku baana baani asika
temuntabula nabaana bange abaana bakika olutalo kafungula nkete werubeererawo nga baleeseyo omuto gwatazaala awo endulu evuga empeta yange yafaaki siri mugwenzi yanjabye nze afudde n'obulwadde abattira mu nsiisira kakati bano abasajja as long as besigye yali waabwe nga bakimanyi ne bwakuba Museveni era be basigalawo mu byobufuzi owagiranga ekintu. One of the reasons we should support something is a selfish reason. Nti nze mpagira Museveni lwaki Museveni bamala bamwangula mu kalulu violently nze akalulu kakuba nzira mutukula ku booda ngolinda kusala Tanzania Tanzania kati tolinde ku nganda bangaira ekiseera ekizibu ennyo kati Museveni kyeyeetaaga eki sikuleeta bamukula kuwogera sikuleeta kale mukulayize problem emiteso nga president we had announced nati kuliwa mutowo time can come to get egundi batugamba mu byobufuzi nti waliwo ekiseera lwoyita emitwe gya mikwano gyo nobasalako emitwe ebintu biganye nojjayo abantu nobaga nti bannange wesale nakakuwa sente mekamu nadis nogenda mu district noyita ba district education officer nobaga ngoina statistics nobaga babakwate naye bwoga nti ministry ya mukyalawo ofudde oleesa obuzibu kino ekiseera kyakweyambula yes abantu nobalagako kubanga akati kankubuuza Bobi Wine mumugamba covid tagiye kukkiriza covid lwaki kubanga covid sente mwazirya ate nga nejatambudde yonna tewali kukiraga nti abantu bakwatiddwa covid mungi nnyo covid muyitirivu amalalo amagundi gajjula dde ate nze nsoma covid nasomerete simanu ba scientist ba Museveni aba bagenda okugula ventilators zaabwe one bw'oba yagala okutegeera nti covid akutte some people bw'olya mmere olya mba zirimu omunyu ziwoomerera nezifuuka nga sukaali ate ne sukaali naye omuwulyanga omunyu two wategeera nti covid akulina ne bw'ogenda ku mutulumbi gw'enkoguunya oba omulambo ekyokusatu latest information ku covid virus endala zonna bwekwata n'ogiwona tedda covid yakomawo n'emirundi eki ekitegeeza immunity eno gyetugamba kuba virus tuzisoma ti virus bwe tuba tulya bulungi tuyamba n'abatalya bulungi kubanga virus bwetuukira kuggwa ow'amaanyi alizizite amaanyi gagiggwamu kati ate eno tegagiggwamu ekyokusatu kyemuva mulabanga bano ba prominent people bafa covid yajja kutta ffe covid waabanene waayi nti abasajja abo mu kwagala okubba ssente si buli ddwaliro lyonna nti lijjanjaba covid bajjamu amalwaliro agaabo bwe banabbira ssente gebateekamu ebya covid kakati today okulasinga mu ddwaliro mwe mukyalaba ab'ebivuliya nga bakima banambulensi ne bazookerayo kiba kyabanona no babateekebwamu nkundi gajjudde in fact nze ngenda kubakola initiative eyange abantu tubainsiting badayana badduke mugende mu malwaliro agasinga gonna abagagga bawana abamufunye bayizi baddukira Nairobi ate Nairobi gye basinga okufa Elias Lukwaga ali ku kiki ekimuluma covid oba ebintu bya cannabis simwesiga cannabis nja kumala kukubira naalo kakati nkubulira negamba nti ne covid bamwonoona Museveni cannot use covid kakati nengubulira ekisembayo nti mbagamba Museveni yeyambisiza etteeka lya covid okulemesa Bobi Wine okubalaalizi ate balyonoonye naye ate Museveni yakubalaalizi njagala nkubuulire nti mwe kyemutamanyi nina ekintu kyembagamba